Hi, yep. Here I go. Just me heading out right now. We're going to River Jordan Ministries, Ottawa. I'm sorry, the light is changing as I'm traveling through the house. And I'm ready to perform. I'm ready to give it my best. And I trust the Lord is going to show us great favor. It's going to be massive. It's going to be awesome. So don't miss. Tell your neighbor and your neighbor that the day is today. God bless you. Ari Manios, Judith Babidie. That's all a government you want to acquire Muruganda, or which he may meet. Mumiaki, nah, etan. Only me what you said that we were talking again. The Casota, I just saw our. Barawa, or Atamba dented than you. Dadagayo, Judith Barbary. Yes, baby. That's very good. Bambi. Bambi. Molekwa. Okay. Kapale, as an orphan, what do you have to tell the public? An orphan? I don't care. As a man of God, you are playing with a man. Become an orphan. I'm no longer an orphan because God is there. God was there before. God is still there for me. Family. Now I'm living with a good family. Oh my God, Yeah, Toba no Ruzungu. I'm a yoga, but go to onda bisa yugera lugana. Nai na kaduka kona kaza jisa. Omzuwa. Oh, hello. Did you have a family back on? Ano mane yangambi. Kapale uyaone chibuzo chata sobola. Peace. Yomo. Na kuwele omuyimbi omulala. Omanyi batu gamye nti ekiri waggulu awo. Ewa wuna. Eyo federation. Kwegata kwegata. Kwegata kwegata. Mbu ekiri yeyo. Ndio bwana bo federation. Buli lunaku babalongosa babatera yo opira. Ne waliwo abantu amunga mu room bali kakati bali nga ba company che egabo opira bobwerere. Taso. Botuka mu room yoloza wataso agaba bupira bwe bateeka outa bukozesa bwe bateeka outa bukozesa kati bujjudde bebuti anatera weza lole nenga bulina kubamulaba ayingiza bwafuluma hey yatu nako tunule ne yegata banga byeshidi awo abantu be di master ye bobo kati nga bola toilet paper bazichusa ndipo ewe deone bateeka yimpya chokane nga muni bayimbi bayimbi Ne waliwo muyimbi mbangambi babuleta yakozeyo nga pharmacy. Tabukozesa paketi zijjudde bwezi. N'ate mulina kuwala bayingiza. Mwedi master. Owaayi, bwa mupiira bulina. Towe buli. N'ate bwetoolako. Bwetoolako mwenyewe. N'ate ayingiza nga bwe. Kale, kusema official call, nkubuuzaako ogamba otya, confident oli bulungi. Subscribe nga ku mukutu guno. Okusobola kubanga atofuna videos ezifaanaganako bwe ziti nziramu okujjukiza omukulu Aziz Azion ali awo Kampala Serena Hotel nga nnya Strings of Love concert tugende tumuwagire omusajja oyo endongo alwanye n'omuziki nnyo alwanye n'endongo tugende tuwagira Aziz oyo ate ne wakati nga endongo eringanga ekendeddemu tayenje buse nnyo ng'abayimbi abalwana okufuna comeback asigaddeyo eyo mbw Azizibwe ate kira kyemwagalako teyetaba mu ntalo era olaba ng'azeebalama n'azidde eri ebbali kale nga nnya giyamba emitwalo 15 alebadi ya mitwalo 10 then ne table ya bukadde busatu then Zubeda bya ntalo naye gyali nga 18 ku Serena emitwalo 10 n'obukadde busatu mujje to celebrating art emiji gyemito eja art omanyi abantu gye bakoma okukula ebyokukola bijja bingi kati ba anko abbi bagenda bagetinga engaged yawo balina ebyokukola bingi abankose gabeera ne projects ze za Pearl Magic nga atali kusogetinga engaged kati ate bashamimu bebakyayina omuliro kati batulina omusupportinga n'asobola ate naye okuyamba emiji gyemyalo okuba nga gyambuka kakati naye atugenda beera munnamukwakula muwagire Kale, Almutawa Enterprises Limited batunda poti kubukadde 10 wefunye ne poti erina ekyapa enamba ya screen ebeerako Aluhira Holdings Uganda Limited basima biodigester tanks wewonye septic tanks ez'okunywamu nabe enamba ebeerako ku screen Rosemary Beddings abatunda bya mu kisenge ekasubi awo nga wakava ku itala poti ng'agenda enamuŋŋoona ojja okubasanga ofuna blanket masuuka pillow cases byonna eby'omu kisenge ojja kubanga tobifuna Grandparents Day and Boarding Primary School Quarantines okuwandiisa abaana abagenda okusoma omwaka
ogujja so nayo so kupanga toba nonya ako no wandi so mwana wo brand shoppers batunda byabana kuva kuna kulomba ku nyaka 12 byo kuzanyisa byabo nebirala bintu nnyo basangibwa okansanga nga kutupa kaskasa kabaragara nga kutupa mazima mola awo tojinga ne wansawo we bali kale nina anko Jenkins wano musaze ke entebe wano yes ate ebigambo tubigambe ne wano ka fresh air we kali e wano empewo yanja uloko e omanyo bere Kampala bikaka bikamfufu bulichi ata amazibwe gaja ne gatwala ne motoka na abantu no ala motoka ya mazige ya rahwa kalenze ndi musiru ne cha jambuongo ene akati singa motoka ibadde ya mukazi yali ya musajja ne yaona yali tali mu bangamba mbu yali ajirengerera bali bagero kulaka nsetu wa just imagining ya mukazi ngaja ne water ati water na ajitwala yansi bizibunza yankuvuli naye kale kasanyi niyo yajiraba webanga injini yajisanga echari namu atunda muspea ojitunda muspea aha bigenda bitayentebali atakano kwetu bayitabata andelita wanaita ku andelita beach hotel awantu wano waruddewo ye hotel yasinga kuba ya manyi ku lugudo luno bayita Nambi Road side yemu wanokudde ili nonezo jachi usaka mya kwasi katawezi tunavira no tujabba tupapaka sfo okulaba akasawali bakubye migongo tunuze ili abantu balabibe tuogera ku no bodde iyo bajita Chintu Road kuno kwetuli bova wano no deri paka katabi Chintu Road okay bova wano no deri jibaita Nambi Road Nambi Road Chintu kuba oli mune bali bali ya uzambi bibi Nambi Road ne Chintu Road yes era waneda emyaka jema bigako wali munaku ngaba good life ba man kamilioni yatula ngao wano nga kampu ye wetula good life ngetula wali awaddako webe walaniranga abadigize benako ezo bachajukira obulunji nga webe wala bakubye kidula kibakoze ekibye na bena nenga webe wala olya wali eri bayita olivani wanonga kamili no watu rawo mu rakwe parking za nabi kule moto kajene bateka ko music bia na atambula nga bali bali wali eri besomoza ngolo mutebe yekuba kiba kabaina at the end of the day respect for each other kibatu kwa kwa wizo ya gama nga tosuka wao tosuka just mchokoze wizo tosuka wao yes. Ma radio tosuka wao ne babira wiranga ninaba vuka banja abira mu kibuga abali bagufudo muzembo ku Monday tebakolebera Sunday yabwe hey. Yandi kawano kati abana bobera ku good life ebyokunywa byabwe ere paka boko ngoro ebera budget biru yani ya good life wanobera ku kamili ebyokunywa nabyo birabingi kuba buli omwana okumane camp yenge wira asinga ebyuma ebyokunywa yasinga abantu kakati bagendo tu kavuka amuka tebakyakolera ddala buli gwo kubira ejjo muganda ngetwako ye kati oba koye ku mane nolo ku chance zokola nenga bakola biche ebyama why madawo nenda waka video ka Judith babiri namba ango jenge nze bintu byenyibye bweru yabimanyi kangende anyenyole omanyi ekintu kisinze okulemya abavuka be Kampala tetwebuza yes nengamba babiri oluzungu ebweru bagulu here I go just me heading out right now we're going to River Jordan Ministries Ottawa I'm sorry the light is changing as I'm traveling through the house and yeah, I'm ready to perform. I'm ready to give you my best. And I trust the Lord is going to show us great favor. It's going to be massive. It's going to be awesome. So don't miss. Tell your neighbor and your neighbor that the day is today. God bless you. Ari Manios, Judith, Babidie. Yeah. Good. Let Babidie. Can swear to against that table you have to naba imbira Yesu bera nangi okukosa abayita banna Uganda bwendowoza anendo zo rulimi abantu baganya okwefu mabira amaze emyaka 5 giwezi parliament ndoze kisanya yafukola ke emyaka jali ebiri ope ebiri kitundu togikwata ko yali ndoza like a year because togikwata ko yali agenze hatu tojukira ndi ebisingo ebisoko kubya babirie nti buli omaji kwatako ne faza ajikwatako ngali mugomese ya yereyo yes, nga onenga ali mukubira muzeyi campaign bajikwateko tiaka jali nge omwaka gumu ne chimu ngatuli mu parliament yao kubanga jukira Bobi Wine ajja mu parliament mu by-election kanti nti atambula ko almost omwaka ku myaka ebiri kuba Bobi Wine amala emyaka 3
Oli yakora ko ngebiri. Ngebiri. Kitegeza anti Judith agenda gende mu America kali mu myaka yali myaka ngebiri ne kitundu awe 3. Nkufuna bulungi. Kakati bwogatta wali emyaka ngebiri ne kine kisana kirine emyaka ngebiri. Ekinene nyale mu myaka 5. Ekinene nnyo. Tasola gama anti omuntu akuze mu Luganda olwekimemete. Mu myaka 5. Olimi lwaki useda bwero tokuja nga agegenya bugi. Nze kasota yagisora wa. Mbarwa. Ora atamba denti denyo. Ndadagira kayo Judith Babri. Nate kababili ajaka jikira. Kaka kababili ajaka tere. Tuje okedwa abantu. Waro abantu abagera ne batukeri. Nchi bawo omuntu nga ali nnyonyi. Bafuna je baita syndrome of rivalryism. Syndrome of rivalryism. Eh, kana tu kana mara. Kanaroza ntajja kogeranga abantu abazalidwe eri abakulidde eri. Eh, atangiko kwagala kufanagana. Aha, ogegenya bali. Tujja kuba. Waliwo abakikola ne kisukka. Waliwo abanna bakikola. Ne waliwo degree esukka. Eh, eroja kusanga lyagamba nti, oh my God. No mga abachuandi kabachacho yokende kata awani ka god. Eh kwa wabera we okwagala okugegenya bali. Okwagala ofanagana bali. Ofanagana bali. Na te wali abachisusa we nyo kati nga babili bwati koze. Is there any way nti maybe society mo wangalira? Bachikola mu ngeri y'okwagala okufiitinga mu nti no olumu for example wano singa omuntu ajja osolomanya nti kakati ono Oluganda lwayogera wajjo ono waaluli kakati nga okufikisinga accent ekinene kikuyamba okufiitinga mu society obulungi era kati ffe tulina embeera wano abaddugavu eyefeebya tuloza ffe ekyaffe kya wansi ku kiri kye tulire naliko ono omusajja mu America musajja muzungu mu America nanga you have very good English nze nga bwe njogera ngamba where are you from you have very good English nga njogera nga bwe twogera kubanga ye eriye amanyi dabaga ya man where are you man kati oluzungu ate lulala kati bweyogera British accent yo musajja ganti onayogera bitu amanyi nenga ategwe mubiri bobo na rivalry zimwe je gambye obera wewe bulango yakakogera atenga bali oyagala oba fana ne era banyi nya bali mu America basanga bogera my God nigga man ubantu yawo kawalyanga akomyeo otamula ataka waleka great sekamat hey ojamula ba na olata yakoze dread cut sekamat yas bien vi ali na baby dread chokatu ali na wana miaka joneja eagles ti aranga kumvi oba yagala kuwasa muzu aga akora cha kapale yagala funa muzu omanyi kapala ali eria to bano oluzungu amairo gamba gutonda bisayogera luganda nali na kadu kakora kaza jusa omuzu wa oh hello did you have a family back home Ando mwana yangambi kapale uya wale chibuzo cha atasobola peace ah wala amara bako ze bintu nekati ne babiri ajisa ate gundi ye hola wa aina wa ajisa ataka papya hola wa ora wa the address is one or where. Bomga chimpandi ki. Akuota. Awandikira otawa. Echeyo kino manyi ikatuvudde mu byamazi bakati lwa kwakati gwe tuseka nabo empola. Manyi zibangamba bajenkins museka nabo empola. Lwati. Yakikuba dda kati oseka na. Nze echeyo nayagala nakyegomba nnyo edda. Era nayagala nnyo nti kubeza sinawe saagi zaako. Nagenda ke South Africa, nengenda ke London, nengenda ke Scotland, nengenda ko mu America. Nga nja kulaba wa wekizo okubanga kinaba ne si kyangu. Akati oli wagamba nti ojenkenza omwesigira kochi? Oli candidate. Akati olaba. Naye, otuuka wali kyoyina okusooka okuyiga nate njoka n'omuvuka mukwano gwange ali Sweden bamuta Kaskas. Ye yafumbirwa yawasa muzungu. Nenge kisoka kinza okuba kituufu nambuuza okuba n'omuzungu nenakola kyagambye osooka newerabira bino bye batugamba wano nti omusajja aba musajja maka eri tebikola
oino kumanya nti buraya haira kebera nti okusoka mwana mwana nekudako omukya mama wo mwana gosemba yo kata wo mwana naddako mu bulimbera yonna era omwana takubwa kono mukubako wadolu yoru obo bizadde ate kuba mama ogendera kumpingu katifuana baganda polygamy singundi culture fegamba omukazi olino mu disciplining omugano muga fukamiro mpere rompote merengo yimiridwe elite babikola wolwe yakamana kuba wasabakazi abakazi musanfu aha olina kera kumacha nona za abana no bateka no batwala kusomero ali omusajja omusajja eri eri no maro batwala musomero nodda nofumba breakfast elite ni kontrola naye mami akola chi abawu mudanti yakoze guwa fumbiwa yakoze shift pale maganda wange sukari kali bojaromo kana breakfast bwazuka abana abagenze kusomero breakfast aide nao thank you darling atetogena mtoyi ekidoli nokireka wansi otegere kino kitugira fetumanya abasajja okireka nga kiri wansi nokunkumula oino kijjawo kuba toyi togikozesa bwomu abakyala abatuula infections aha neforuja mchala tarongo sana nyumba goli no simula echo chiri echo chijja ransonga anti omuchala akola oba chiri mu bulambi ke singa chijjanga nange nno munino omulimu nkola neera gobera goja haira kelina jikuwadde mwana first mukazi second gwe third ne oba gokola ero mukazi wakubire simu 99 obo wedi naga nti ono musajja ankubye basoka ne bagaga gwe soko nga tonna dda musoka n'owaayo emikono ne bakuteekako empingu n'otula ku madaala ne bagaga omukyala tukole tutya ebyo byogerwa byogerwa oli ku madaala olibo tewali akwata mu nsawo nga bakukabye omukono guba gwakoze kutya ale obwongo bungamba ebigambo ate nno mu amerika tebagusibirawo guba mabega hey ebo okulwanyisa noku omusajja so obera obera bwo obera please baby don't do it darling no he's not gonna stay in my house I'm sorry darling ndo amuza katukoze tutya he's not gonna sleep in my house aga katyo manje tubatukola tugondoswe ku police oja kudenja necha ndondo ngo baddo chali muno wano wano abantu fe betukola ebyo bisimanyi bakubye babura teta mwana yakuba isandwa teta sandwa simanyi namuono nauzingi oba owedde okuba otya omukazi n'alungula bwati abakazi bannamateeka bonna bakwesibako buli kimu nekikufuuke bw'oba noyinamu kasente emisango wegijira ng'oli kulevo katuge nga arakeri bwe yali supasita okuba otya omukazi contract bazisazaamu buli kimu kitandika okukukyuka bamujja ne ku YouTube ne bamusiimu ebyo byonna byonna tabeera mu kkomera buli omu oli n'amujjukira n'agenda n'amulabako n'akola ebyo kati arakere akyakuba wano mu Africa kuba ffe twamutegeera nnyo ate ffe enkola eyaffe endala naye eri naye eri waliwo n'abatayagala muwulirako so yembeera kati kapale yegendereze nnyo namuwulira ng'agamba omukazi olugira nga muga baby mwabeera wansi mu garaji nga yeekwese aleero bagamba omukazi naye nga mudde mundesiasinga ngapa kapala aba ekikazi yakyanguya simanyi oba yakifuna atya naye bwabeerayo ebikyalo eyo n'ofuna linkingi wabaawo nga binoonya nabyo nga biriro nne kati omukyala talinga mu ataano mu oba nokusukamuekyana ene simanyi kisooka kiri naye nga kikati kiba kyekoowa dda kyeta era kyagamba I'm a very busy woman I'm business girl I do business and I'm always up and down so I got him to comfort me ono omulimu gwogulidde bulungi omukkakkanya kati obuzibu ebyensi so toteekawo mbeera ate ekyusa I'm tired ate tired hawe ebya burunoke osomba kasente nga towoza mutayadi naye ozanya neddogo otuuka mu amerika amaanyi ne gakubula era guli kapale bamugamba lyakukamulali oba osigeko kamulali n'agamba muno mu nyumba sirangu kamulali wadda kati omukati kapale ngaoyo n'abantu abali mu ttulu beerirye
Bobo mufako nyeta kano muyamba. Numpaki ngilo murondo. Purukutu. Akandu wako saka tegira akabulu noki purukutu wako kewa siba ko. Mbo okasimu lako busimu. Osimu lako kasimu. Hei. Mbo ilaichi ya kora. Nga bebi ya mga bebi kamaro kunaba kwa bambi. Na ya namte yako purukutu. Kati bebi rumuwa gendo gama unu ataba mchinabiru. Hali ingiza buwati. Nga mami ride. Nega mami ride. Bwamaro mami ride da kavidi. Na chaji. Na tambula kati watambula kumachoru kira. Oh baby. Oh wasuzo cha darling. Siburuni nine vizibu. Ati vizibu china we. Na gama njaku ya ma. Bino simanyo wono miya kwa kati mbutufo bima rizi. Neitaga ya kakade. Nebaka mua. Omwana dola na aleto msimbi na amuwa. E nena labia dola kama, tipate gira gana kati. E nena dola with time utuka time nola ba. Kati dola ya liyachi kwaze sabu sumu. Eee. Kalane Bruno kete ya sote ya soka kuchite gira. Ndiye chikazi chisoro kugenda pake yo. Kubanga mkazi ya lina baina chwaina chie chibela chiaba kazi batu. Ajio kutio kuswala. Eee. Kumbe chino chiasala lerwe. Eee. Atena aloza nchachikubye tiu njia genda wa guru nyo. Ne Bruno kere kechi mutawanyo. Wamulida mpari ya mendi. Inamlanga alumba ba mauli zichinalaba. Walono guya gambia ave mugunte baswa tesa na yuwa parliament. Simanyi ya baji saa mwigari. Nga ateka mateka. Baji tabatea komitee yoji ya limu. Chairman ya lino sara uo. Guwa inakuwa ni kamukono kantumaye chairman. Bade ntesi. Tetutula wa muno mkuru ono. Uli chairman wabasa ze wa mwa. Ya limu nga you get out. Tetuja kutesa ngo chari wa. Ah. Ebe no agendo kubyo geranga baba uma baba de wodabale ese damata. Okitegeera. Baiye buli kimu. Ebintu abiri ku federation yao. Bile so buzibu byako wane gundi deus. Mm. Deus ndugwa man. Grunedo fish. Grunedi. Kakati dinyale to fish deus. Yaja kuleta bumye Kampala. Yavaruka yangali nabumeze buguza kamili. Tengenze nembozi yo. Yaja bane bagira kuyifa ye yaja na bumiyo yaja na bumiyo ajyo chaliwe bali batunda bumiyo bage no kujja kamira ga muleto bumiyo njagala bumiyo babi kona kanyo ne gundi ne bobi wenya bikola ne bamose babikola nga baba boleta ne babulia baba genza ku country ne bagula bu petio nkofu bumiyo nkoko bata ngo bileta kati bage ndo kudda ngo mukuru ya simbode Kamiri. Eh, yabali nanga tebadda bagezo buchi mu chalo. Ewabwe leuso azze wawe mu chalo. Ngajabera yali tazeyo, ngajabera mu chalo agenza kujja wakaba bulite. Nebako musajja tumufunye tuti anti kati muli nye paka Kampala. Nebajigwa muno obumyu bwa mu chikapu. Omwana deusa ino obumyu. Aha, batukira wali kugundi. Ku round about chikirabwe chali awe chibye bachitanga batya? Bajitanga. Echa musajja wa fegundi. Foxi. Alekati Fox jiu. Ano, si Fox bajita. Wano. Opposite. Ngo natu tuka kazi. Atoke na kukazi. Eh. Wano ngo gukava mundeba kumbawo. Au kuraund. Walo chikila. In the cup. In the cup. We matukila. Ila webasura mbitewe ya in the cup. Mwami Deus sinobu miyubu. Mwami Deus sinobu miyubu. Nechari. Siza basote bulide kumudo. Kupaka tiyo kubali. Wade. Wade. Ngabu. Mdoza kapu wama zi. Sina chini evi ukuta kwa wali waba hoteli. Beba kera. Nibaka katutu sewa. Niku imbe kapu. Kamili ya vila wani katate mkwate. Seguku. Paka seguku. Be mtu ke seguku mve. Mumu kaitu nonya kamili. Niba jambala giri. Omukuri ya liye basa mbu hati. Tanda danguru nga batu usiku giri. Chifaba obu miu. Obu miu obu. Obu miu obu. Ate ya dayo. Hey. Au ya tandi kire ndungu. Kata tomu ze guwaba kaza agutandi kadyo yo umano mbo ya vima. Ya vena nyo ku street. Eee. Ya vena nyo kugundi awa. Baji itabati amnesia. Nine degrees. Waguru. Ewe before. Wansi kata inya waguru mwana mutonga bila neka sidi. Ela walo mtu wali neguni innocenti. Na habwe. Neduka umano wachitada kusomiru. Innocentaka muno nye somiru tumutwari. Umwana na habwe. Nyeno kuda umula banga ina six pack. Aonuza nga ajiteke demu wa makuru. Aha. Soka kati adengati nkule. Amaya wa demu ngundi. Mufederation. Ya wadde ilano. Yavayo na ajikube mabega. Nga asula wali. Umayiru wachi ajikuba. Nkujira. Asula wali kugundi. Kufederation. Mbunaba inawe bisenge. Kweno hoteli. Kweno hoteli. Ninja bali chuse. Waba jitani. Kasukuja agamba. Ntio mungo kutabule chila. Eee. Wano kwa adebale sego. Tutajiku. Omwana ya gambi omuya ya kubye kukurubawe. Pa! Pa! Oli ya kezo kuna wetarevake dake.
Twajatereza music industry. Nawa la music industry bajuva. Akati mabana baje mwe mbuta. Nyingi nyo ne. Ndugwaja akira nakore ntali kwa kasho manya funa formatic. Mhm. Amafutaga. Au agayi ne mwaeti mwanyo nyo mwaeti. Mwakwa si abamu sasu. Yeye zinakula kumeza yo akuliko mwaeti na oba Hennes. Akore ntali walaba ngaji unye ngaduka avuka speeding ayinjira. Federation. Mm. Jukira Federation waliwo abasirikale security kurukuru tomalaga yingira. Bwamalo jingira su. Awokoma. Awokoma. Yarukira ngakore ntalo nga yingira. Kati kuluno bwa chankala nya Rickman. Shira gashumba ina contacts eri mu top management ya Federation abakubira. Awawulira nga tujja kufuna munonya munonya. Nga abakubira ga musajjo yakubye boyfriend wange tukina paka mudwayo tuna police report. Twagala mukwata. Jitumulina wana ya suze wana ila wana wabila. Mm. Njagala tuje kati bosa gamba doza. Na mkata chetuke endo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Eratu soroza na aba pangisa. Obukula bidire nyumba zo. Aba kozi bafebo na bakuguka. Eraba kozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 Oyagala okungira kubiye mfuna yo tukulete de online business muna Uganda nawe awangalira museze njawulo omukisa guguno okwekolera kusente ngukolera woli ngachiwetaga esimu yo oba computer ngabirina internet otandiko kuyingiza ensimbe tuzo kuyamba gwe ayagala side income ayagala kukolera waka akoyo kukozesebwa nawe atalina mulimu tulina bagendo kuyamba ko okuyisa mitendera jonna nawe otandikawo online business yo wenogere kusente tufunde ku website ya Fair, www.jamimamirembe.com Tukubire oba tufune ku WhatsApp eya plus anamunya musanvu mwenda nya mwenda 0M M0 asatu musatu ku Facebook tuli mulinya eya Jami Dementa eno nene lero lwa nsonga nti no era n'ekifo kifo kya bbaala na restaurant so kiba kitegeeza abantu baba bangi ki baba bangi nnyo okwawukana ne kuya waka. Yes, chovula bori ya kumwe tumuga matino, oyagala ya chi, waina kukaba, njagala ya waka, njagala ya bala yange, oba njagala ya apartments zange. Akati eno, ya abantu bisatu. Sokupitie eja tuke chisele ikolechi, ejule, nga eta gugogoramu. Kati dhani omuntu okujja na jamu ama inja, kati aleta bule sirupira, niruso nseko mpaipu eyo, nirunyua mwa mazago. Kale nonya kubana fa auli ya holdings ngokose anambeze ze simu okusoro kwilanga atiba kutero bio digester tank ora tuna committee ikwa sempisa ya discipline mwe muje tutule naye tugonjole nsonga zino naje kiranti ba mugambe da tukenda kukwato yagala toyagala yagala to bagamenti wa no tukolera bayimbi te mujja kuchakala nyo temuli nyawo bali ate baga momora gwejangu na abantu bo yangu tuchogere ko tubitule mtu mu disciplining ndugwa yaita kuruguni ku fence yabo naduka na agera akanitadda we kuliko ne akano ka video kubeso keri na gamba na neguse ana ne nevuza guru ne chechi mu barugiro kuta ku federation nga gamba ya neguse mbagobera bya principal mpozi baganyo mukora cho muwa cover ne principal abamuyita munga basaba bamutukane bamuwa ku kugundi namuwa ku commission ndabulya buli ategula sent principal buli ategula ande abagamba ndi Anyenya muti mwene mulonda bwana yako ne anku gashumbe mwega ka wunza ina ichali chimunyiziza ngenda okulaba anga ina ngiri ya muwana wana mukao ninga matati anku yati yaze mudyo wana bandi bali awo buli omulugira nagwe no kino bwe kigana nanyenya mu nagwe no ze principal wa gambira yabaganze kanyenya muti mu mulonde kati bwo bolonze
takuta wanya. Eh, gweri abi. Wana ewa aronda taina go taina yagala takuta Ha, leo musanga wa. Ora bali to ba muri ndakuta makawali yali ahise. Ba muri ndali orwali za kutaka lye buganda bwe pa. Ate yali ninyisa ko mugurugumu. Anti ye gundi aviation law. Eh, hey. Omuntu abachali kukatola baba kunonye ebuwarabu. Walo musajja ebamunonye abasente ebuwarabu. Ne bamugamba kale. Nena abukinga ku Emirates wabaya kalinya kudalira soka kwe bamujja. Abantu obatu se buwarabu. Anti abantu se wa bwe takali abuwarabu enyonyi abawarabu. Kati ne wali bwe yali akomye mu Uganda ali achali kutakali e Rwanda. Nali nyake kigere kimu. Ero muyayo oli omusirikali wa mugenda yamulinda. Eno nate yamusikayo ndi jangu. Yamulinda kigere kirinye ku Buganda. Echeza wizdom kaya agama anti Rwanda eh ino kuvayo okwetondera principle. Tesola kwetonda. Tesola kwetonda because Rwanda eh ate yetu de kutakali achi. Ya wana. Chovola bori nyeko. E yali akwata. Yaganira yo waguru ngataka kukaba mukabe wano. Ani omusaya yagala okwata mukame bati nadde. Eh nadde mabeka bali kwano tupaswa mukwatira yiteka likola chi. Baba baba respecting it take it. Bayo no batebajja muta bajja muli ndapaka bwanaka. Ne oli asebo yakabwe pa ne bamutuza bulungi no kugulo ko kwine bakuleta kutaka. Naga katoli welcome to Kampala. Ah. Aba mulinda bamulaba je bamulaba. Bamulabire mu bitiba bya ba president. Yatwali dwanga bwe yayagala. Eh ndo bisesa. Eh Uganda yabanna. Uganda yonsi ndala nya atabana. Mm. Bazanya film buli lunaku. Eh jovola otamala gabukira kintu. Oba wakaona Bruno ke ngogwa mu Kapale, oba wakaona Kapale ngogwa ku Federation. Federation. Bintu bingi. Bakade ni wika te yesaze muko. Eh temuli nnyo tetunafuna nnyo kya. Muri nnyo nnyo kati positive tuika kya research kya ekyo muggo guli ku Federation. Era tusaba abaina bwino bamutuwe tumanye. Mo mwana akwataka ngukukuba tejagu ngukukuba nje nenga ate oli. Manager, ya lingiliza muka kateni wa. Eta la buwefako wenda. Munga wata demwa kaimba kakamiri. Chigwa lero. Na hivyo nubayo tumaya sanji bali ku Federation yao bali mkuluandiri da industry. Ngume bali mkuluandiri antiko. Nzobuzi uwe nina. Eyo biru yona. Eva kubajeti yaani. Abantu bavya dama yumba gamu. Hoteli yomusajja baji tusalako. Bamaze myezi mikakati. Si mukaga. Muguli mukaga bako. Sente zijja kujja ze babasubiza kabano so clearinga bills zino. Ari nebo sente bazega. Ate mba iringa hoteli bojira bana opira bare replenishing. Hey. Ye, bobo katika bora toilet paper bazichusa ndipo ewe deone bateka yimpya. Chukane ngamuni bayimbi. Bayimbi. Ne waliwo muimbo mbangambi babuleta yakozeyo nga pharmacy. Tabu kose sa paket si jude wezi. Na hata mwina kwa laba hii. Mwedi master. Why? Mwangu pira abulina. Mwetowe uli. Nete mweto ulako. Mweto ulako. Na hata hii. Zana mwe. Chovaba imbe abamu. Abati nina manjaga abu. Abati nina biba gobe binini. Teba chagene kufanya. Nadine roja mkufa kwa Eve. Bibli. Na kama za Federation inaduka yo kati atao. Ntani kukute gera. Kubanga banga amba. Inti. Buwali bulala. Ati ndo za roja na gamba. Ajio muimbi omuimbi wana. Kubanga yu zangalumu wa inazawa imi. Teba inaza manager. Waro muimbi gwe natake dekao. Mbuli mweza jamu urubuto. Obaya kwata kanono akunganya obupira ntabo. Ee mu Uganda ba. Kati forus tura naba sajja ba industry abali season. Ala sajja ngaba shaka mayanja. Anko shaka. Aha shaka no yogera kona e. Tayaga bino byetusekata swa biseka. Munyivu. Abano busungu. Nanga bino bichibye muliko. Inuso yamwe.
Ankuchanga to Chicola, at the Ocumpeza, no banga, that's why you get now. Where is that? I have to tell you that you don't know about Abaniba and Soke, Ajara, Quebec, Yabacasa, Nabucha, and then it was different Sanga, Kumia, Sanga, Gamma, Nadio Cacunyola, go through. Akunyo nyora na gamba inabintu musajjo bandi badaba yimbe abamunga bali federation bebuze ku basajja nga abashaka mayanja baina chebage choba bebalama ebintu ebintu babiyete kamunyo ira warabe ndoza ku battle byayogedde nga gamba battle yeta roza nchintu cha music waru abakola sente mu chintu echo at the expense of music nga nyonyora yera bika alina pointi. Kati mina ba federation aya ya yompozo kwa kala muyombe buyombe ne federation ino wano wegenzo echinavawo nze banyonyode bageze mu parliament chukanga ati anti sindi umayi sindi yola obuzibu buli bumu ali organized nyo yade ya inachi akawandi kwa bade nako sindi ngaline aline mujja we wali aba wama mujja we yaddayo ngaline mujjawe wali ababana bayina waka ateba ina bodyguard wawe wana omuteke the prince abera wanu wana andi yawandikanga script kati atadiso atadiso wandika reality wamando za wajja yateka paper waka wansi yawandikanga biye kati ali kubyaddala kati bagendo gendo tuka mu parliament nga bo baleta mata ku mata mata ku mata mata ku mata gulaba lunaku lwa alijukira abantu wume jyo mulundi gumu federation egenda ku parliament emirundi ebiri ino naku lwe yajja no then babala ne bajjo naku lwo ku genda mukachiko yes onaku lwo ku nzole bagenda ku flow bali eri waguru nga ne kamyo ne babera mwao na kamyo tamaiti no parliament no babera yaba mauli yali amaiti bajja mulaba kamini namunenyeza kamiri ku level jalina namanyi getumutwaliramu yandire tachabira mbintu ngibyo kamiri bera nya wali bebe kulu enamachi bebe wa munabayo chokata ngo chimant bebe kulu sene bezija yali mu ba finance yabatayiza yabagamba niwe bali kola chabo bakadingo sente nebo ziri jaddi zina kusoka kuita wano ne yali yali abarake kizuma ateyo bibeswa zate bajja funa ko wadde chikumi atengo yoja bati olotawa na lolu jamaa bata wanye bakoze buli chimuta tataliwo yetabao mesende buzijja era nakoma okogera kona engaliwe chiwandiko cha inzo kuteka mnendo za mara na achileka nata chifura fomo ngagala kulizainika kumulimu ogo obachi nechindo china akutuka umayisende federation iyo bakubwa nyo rase nesende zinavayo ngazi baziruddewo esente za government zimalaga jamaa era abamu kyoba abatandise okunkumuka abali balinze ez'amangu abali olwedde balina bye banyumirwa nga bw'obitegedde kulya kunywako epica buli kimu kitambula agamba eri madesisi kati sasasula rent anaendoza bakyasasula wano ebyana weebiri ebyana wali oyo obupiira weebuli gwasala okukozesa ekibayamba nti abasinga ku federation yawo si banywi ba mwenge nnyo Nolo mwana ono yano yali mu America. Oho America bwaragwa. Alwena. Yeka. Ka abadirun. Anson si mu America nawe. Yali wa. America li Anson yali Sweden. Yali Sweden. Yali Sweden nawe natugamba mu yakuba Sweden najogoroza bisawe ku bisawe. Nozi atukanga ku bisawe na. Yatugamba nti Stockholm. Bata ikana chivonambole. Era yatwala ba Judith babirie. Ya twala bo nabo na ya watu alijo. Nenga chiche. Omayibo gana nokubembutu yembuti kizi. Nkuuka. Ube nkuuka. Araba bayi kakano. Mwanike mikono ambabudi. Nenga wanika nenga sikuwa balese. Nenga ya wola nyo. Tewali uti ndu. Alinaka imba kakuba. Kikia kona ni Kamili. Kamili ya soko kuimba. Tajja ku staging a verse yote natandika. Andu abali na uyatuse bagenda okulaba mukuru nga. Nega yafuna kapyata. Yafuna kapyata. Esenta alina. Urachezen betki. Barukolera video. Luimba lwali lwa amaanyi olwo. Barukolera okwa waddakawo. Lwamukolera. Jeff Kiwa yakirinamu omukono. Tekanga mu sente yasasulanga sente negatiba. Yalina sente.
Ya tekanga musente. Tulimu Yesu yeba. Ila send music anamutengwa butengu. My music atengwa send. Noza nubabi ye kai kata de send music inagana. Gwala bakati navyo sente za ateka mu music. Neno za navyo yes, music alimu jazi kwesa nyusa. Ah, ye kwesa nyusa. Kwela, oh mama, I've seen myself, I'm on TV now, I'm on TV. Navyo ye kati. I'm on TV now. Gwe bado chumanyi, buli pepsi eno jetunywa. Navyo yafuna omugabo gwe. Are you sure? Atata we, yali shareholder mu Pepsi ni mwa music. Katata ye wafa, shares hizo nazi yalina. Mama nazi taking over. Mm. Eleda fwe tuwata nikirokora kana kave makere yu. Nga tuke nukuno unyali nkulea TV bajitanga channel television. Channel CH? CTV. Yali C? CTV, yali ya madivani. Hey. Kakati nganze nkula sales. Nga butuwa tuwa garobu rangu. Tuke na public, mamitanga public. PR director wa Crown Beverages yali magi chigozi iranga goge baga haburango genu wale magi na inga mchala wachisabu akulaba alaba angabambi otanika kutoba naga young man okay but you see your TV naba ina chibaka TV tele vikabuli wamu neka nkweyo kare I know you are suffering. Maati magi acha ino muti mogo. Hey, aguri nao, ngatata kena na mu government yate. Hey. Investment authority. Naka DNA senteza. Hey, kati oje, buyamara, habana nebakula. Buna nebaweza. Habana tebali basatu. Mm. Omuwaru umuna habari zibabili. Buna nebaweza miaka kumi na mnana. Emi gabona ajiba gabanya. Nasika zaka katono. Olim Fred na atu warako. Navyo na atu warako, no mwana na atu warako. Hale na katono bazukuru, biya bazuku. Ebi ya bazuku. Era navyo gwe navyo mulaba eche chivulu kya che fani kina ngate kuri sponsor era abantu bobe yaina ba musanyu sana nyu ya yacho yaba maze chivula yakola chimuta yagenda walala ah takati agenda kole chimuta wanyize bwiri ngatumaliza katono nyo Uganda jiwa wezeze miaka kaka mungu mungu wa independence wanya abantu abali abantu byofuzi baga tetuli independent ngatubirese what are some of your biggest memories mubanga gwe lyoba de wo ku entertainment mino zito sa kwera bila mu myaka jine kaga mugo mugo lyoba de wo ku wenga gwe nze myaka ja so keje sa sali wonyo natandikira mu late 70s zao ayi na onali moto katuka 80s zao okutali ko tegero bulungi okutwanya bigena maso ngalutwa wamba lutwa jeno tito okero lutwa wepozi yali wana kubiri waya fuka yo mwezi saja baya yangu ya twali tusoma batu wale primary school tuli mu class ti aye mvuyo kuli wabwero akubomborode eh eh chichi ta mudeka government baji wapi banga manti wawa banga government nga radio Uganda abanena nyini abane radio aba na nyini government kandi ndoza kajali sente yoku announcing anti Kampala iwambiddwa yali radio emu ne TV emu nakati gwe wamba no announcinga kiba kigeza nti gavumenti ekyusiza obuyinza kati nga tutambula okuvaawo twali nga tusobola kuddo bintu nga ku National Theatre awo naye nga olugendo olwa lwamu abawambye abalutinga abasirikale muzeyi yeralikira abaana banatuuka batya musalinkiriza muba mutuka kufidodile mulengera akamondo k'abasirikale nemukwata Buganda Road muba mulingiza bwe muti waliwo gye bayita kati oba hotel triangle walina ogundi nonga nawo tetujja kuyita one mwambuka ate muyite nakasero primary mugukeri wansi so twasalinkirizanga ne tuuka awo ne tubeerawo ne bagenda bakatuddeyo ku ssomero awo lutwali akutemu yafuga omwezi gumu ow'ebiri tuba tuli mu kiraasi amasasi baba baye kiki ekintu tulooza aliwo abalwano bamubbi bamukutte te gavument bagizeemu ogwo awo ankobot agizeemu era ankobot kati gundi agitutti yali enari titokero lutwawava jajjako obote okay kati Museveni najja wamba titokero ne wasoka olutalo nsasage bikimu de wakabi kine tugenda olutalo ne lugene awo twamala mu nyumba ndo za wiki nga busy nga tetufuru ngolo mubera mu nyumba enge sasi linyo kababa nga tumanyino genda wansi we kitano olonga te bakuba mayumba bakuba bekubanga be bekuba ne nga aliwo ati osogwa mu straight bullet era nga muzayi waliwe ngumundu yakubanga baba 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 ne kubera da chikanga 10 laka naye eno kati yake genda kwa kubatu ule muna da wati yake kubatu etuka kuchitana nga gochiri wansi
mwina kazi kidemi. Atuwari ngao topu, ze nyumba za bayindi za ina anga topu. Tulinye tulechi kena maso. Ngaruti ingi. Olinga abantu baba. Omusai, abana bali baba. Katiyari kugundi kulerwe. Ngawali yo stowa ya sukari. Kati omuya agena na ba sukari. Jukira anti light travels faster than sound. Ulawa kaya kakuta kakute na agwa tu. Baba! No manyo wa mkumi. Apana kasa woke. Ati wa maro kukwa wati. Ndolo kati sound ni mwemanya. Ati sasi ni mkumi. Yeri musunde wazi. Umla na akamujako. So ebele yonebe ilao. Tuali room 26. Na yonuka anti abasajja jaba wambi. Anko mseveni. Zari sawa wweziti. Manga mje muna. Hey, narisi la anko basirikari first of all beiru. Beru. Hey. Abanyanya bali aba okero lutwa. No gundi bali balese bali ngabadugavu bazigizigi. Ba wamvu ba ambwa bali nane njocho. Ngabatiika. Kati ne bana abaje okuwa mane mu 7. Nga muli mwanu za nabanya nkole abaganga beru. Na muli muna abanyara anda abaganga abagundi ani ono. Ayafa yani. Munyenyezi. Yali president Kakagamaje. Ngaba ampisa cheneu nyalisi chila banko. Neba tula ku pavement yao. Banga nae mutuwe kumaze nyonte etuta. Amazi gava mfriji zo kufurati yao. Mubulunji abantu. Mubulunji abantu bali basanyuse. Okufuna omuntu nga yoga yabyotegera. Obudomola bwa amazi, obudomola bwa amazi. Abantu nebanywa aya abantu bakubira mwagala ekyokulya nti. Komanda tewali kulya kintu. Munyo bunyi mazi tugenda. Olubaddawa olungaba kwata badda mukono era olwamalawo ne bakunganya bonna bonna ne bakwata bakirirawo ku Dovinto Road Jinja Road swi nabagenda kudendo za badda mukulwana badda side iri kati fa abavubuka abana batenda kuze twagala okulaba ekigira maso awo maso ga parliament walo APC je bakubirawo APC yono za bali bali wabali APC cheki eba tanka eh nene bwete linga bola be mamba nenge limo muzinga kakati nga bali balwani waliwo station nga balwani lawo baba wamba ne tukya tulabe chiri mu na mu episi mu bela muchi nasanga mu kutya ebijanja ebikalu na akawunga kati aka mu lutalo gwe bakwa ebijanja lo na akawunga mwino kuyengeje bimuje mu bifumba ekiro nga bili omuno omunnyo nga baguiye yiye Nenga tetutia. Echa tutuwa mundo munga. Ama sasi kagude gudao. Ah. Yo government ya Museveni netani koku bao. Netani koku bao. Jeza anko Museveni ya matuwa mwani diza nyo. Nyo. Walone speech jesu kia jaso koku wa. This is a fundamental. It's not a mere change of guard. It is a fundamental. Ngachari mutono nyo kafubuka. Ya jogena maso gasiga. Aukupani ya mende. Ngagena nakula iroba. Aha. Kwa speech ya soka. Ngamulaba andaba. Nga mwe unya. Ena kwezo kabituti ya binji. Obero chamu nsikemi ya kita. Babi na ubati ya. Kwa kwa munda kwe mutuwe. Kwa tena kwezo hizo kwa gamba. Oli aso kwe bakawo ya kani jikini. Nene baka nti hatu hata ambula angaa kati story za janga njini. Nti haa. Ngatu hizo kumala wiki tetulia. Nene njaro kuru machoko ranga babi na. Babi itaputi ya kariba. Okua ata kariba. Kuchisoro. No kakaza. No tamula na kumu nusawu. Kati njala kwe kuru mango gaya kongonywa mama lusu wago. Njaya nsonga lwa chitiba jatuta. Awe eventually ne tutani kukula ibiage na maso. Privatization ni. Ibitongole bitu undibwa. Ibitongole bivao. Walu chila chenzu kila chali chakuchu sasendi. Awe zini zaliko mtogo wani zaliko mtogo obote. Kati sentezo zaliko mtogo obote. Ngabaita sente mpya. Nenga bolete ekikumi. Bakujako musoro gwa asatu. Nibakuwansanvu. Sibwe chali. Kati abantu mpulia baka ya nanti asatu wani ya galia.
Nozagari gani kusala inflation. Today uko wansi kwa senizari zinarusi. Of course katizize muzalarusi. Nenga tuwage nanganoge ya nesendezo kati mituari ebili. Noko maona gumunga kakasamfu. Gumunga bajanko 30% of bajanko kakaga. Tosika ya gumunya. Gumunya. Webitu. Zimbele zinarusi. Orwe ndonge edamu diyo kusimbula. Endonga waitawe banga tonotono ama nebata katize wenzi jukirira masa wetu wabiranga walinga ukraba itanga Tropicana 110 Tropicana yalinga mwami batature katindo zalimu investment authority ni mwami Mike Mukula nako zina disco zingira zidam ndozane anje nwango lwetandise okudamu kola wali eri walinga omusajja gwenzukire nakweze zedda bamutanga DJ Berry Oyo sila banko DJ wakabi nga musajjoli. Kuba yatambula nga ne ku bimba bagula ice cream ne bamutunulira bwati. Bimba ojima ice cream weri. Eri ku Dowington yawe era ng'okkirira bwoti otera ogguke ku leerwe. Ku Victoria University yambuka mukatono bwoti. Wabeeranga we sokona nayo yavaawo bakati waliwo kabanka kye oba Indian bikoze bitya. Neni waliwo kagundi awo akaddako bakayitanga tunatuka ku National Theatre. Bagitanga bimba ice cream. Naye yali ya Mike Mukula. Kati yo program yalinga ya amanyi zena kweza soka buli ava Christ the King Church okusaba abana balina okulya ice cream na abantu babera bakubyeko ba asajja nawo nawo bayiri bye sente nze nkubulira ane mukula abadde mugage muzokuwe natandika omula abadde sente abadde ina sente bongera ko bwongezi kati bimba ice cream yagalawo ne damu ne gurawo nate kati najiseyo nga yagalawo namala na pangisa waddako nateka voice of taste ngarade radio yeye era nayo nge ekole yawo nene broadcasting teso era office wano nenge ekole na teso nozo ali marketing office radio je ile teso imani eyo nayo yeye aune tukena maso music na atandika utukuze kuzemu music tumutegera perfect generation itandis outwing the 90s kakati ate 86 90s tezalo wao ngatutuse sematimba ze Chile Peter Sidi ya soka nadja na alese obuyimba buka ino obuyimba ima kama Michael Jackson buyali alese okuronti inga okagasa? Ee ngasima naka jegele ino kufa kuchu watu na paka kuvivi saidi Peter sema timba nkugwa leri alie linyari ya ina style yoku ambale kanzu wengiru kati yota kate ufanyuma ufanyuma uraso kaya soka nadja na acharanga na mula kuyu TV nga yamba debu watu newe truku Ngaino bugimba bwira bwa Michael Jackson style. Ngolafude bweru, ngafude bweru, bwamana naddayo. Bweyadda naddanga zikola studio. Dungeon. Na recruiting abana bonna byali aloza anti sawa ezo balina potential. Okola music ngo aba America, mwemali ba Steve Gini, nakwezo Bob Bashabe, Perfect Generation, MC Africa na ebambi yafa. Bala avuba Simon Bess Kalema bo nabo. Na kuposa niko Simon Bess Kalema yuna jira bako eyo. Simon Bess yali lead singer wa Perfect Generation. Kakokoro yayimba amarobo zaabo. Kakokoro gwe kakokoro. Zenetera ma. Kati yo Simon yali wa muno musuka Shanks video bo mujukira. Yena yachaliyo. Bebo be akwata kone bakola Dungeon Studio. Ka Dungeon yeyo. Nali sibulira ko music wa Luganda. Ngali mu beat za America. Abantu abasinga kyali kipyanyo twali tumanyidde zaffe zaali wamala tumanyidde eri nga yayangali aban anga yali ngali aban abala bakadonka mutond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 
bulungi omutali mujuzo ebife byenja urabana webazanyira awali nebyo kwerinde ebinywevu tutumbule ebitone byabana okuyita mu byemizanyo katemba no kuyimba nga tuli na swimming pool abana mu bayigira okuga sakono kubayigiriza emirimu ejo mutwe ngo okufumba emotoka zowe ziliyezi wele ladala okutambuza abayiza babava waka brain parents day and boarding primary school lisangi wabu kalango okumanya bisinga wo osobola okututukirira ku namba ze simu ezo wamanga Mbala musiza konyo banyabo nebasebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings. Atenga Rosemary Beddings esangibwa wano ekasubi kubitala. Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge. Era ngo omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunulako teweesanyusa wabula nga tefe tuyina obunaiti obulungi nga bannaye ne muno bwakutunulako naye bannange awulira nga zemu amaanyi abaami nammwe tuyina obwammwe leka kusula ng'omusota nga te wano enu tuyina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo be tuyina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba Oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderiveringa Uganda wide. Wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu... Ate kati munja bakola ku kiddako naye ngenda bagaggawaza. Twatulako naye awo twali nze ne lwagadde... Jogada, Uncle Semo yali myaka ng'emeka. Kati? Eh. Ayina okubanga ayingidde nkaaga. Katikira ali myaka ng'emeka olwozi. Era naye akali mu lw'enkaaga. Lwenki eyo bwetyo. Kuba Peter Gwebuuza yavaano ng'amaze osoma e Buddo. N'agenda soma busawo. N'agenda mu America asoma busawo. N'abusomako katono n'abuvaako. So emyaka egyo gyonna n'adda wano n'akola danjoni n'akola tuwa ennaku abantu tebali nga bangi nnyo nga kati bwe bali mbivulu. Naye nga buli omu kyekyali talk of town. Mu Indo Stadium eruko gao. Abantu ne bakubako bati. Bazze kula abaana bayimba nga America. Aha, Rasta Rob MC. Winston Mayanja. Abantu bonna nako zunzukira nabala. Wano mvuka bambi ya farm taka Menton Summer. Onga ibuju bantu na atambula amenye kamu no kumenye kamu kati wati. Oyo bamuona. Ngai bade watabu nyo. Yandi bade watabu. Ah, abaana bava mu Dungeon 2 ensaswa simanyi bwe yali buli omu yagenda bweru. Pave Generation negenda bise kati kwe kuleta music omupya. Ona heading wa bebe kulu ne kamiliyoni. Emijijijiri gire egyasooka bonna babomba. Era bangi bali Bungereza, bali mu America, badda mu bintu birala. Kati bano bebe kulu ne kamiliyoni bajja bwe mujijjo gwo ogupya. Ereza bebe kulu kamiliyoni sematimba yabasookamu. Sematimba yasooka waawo. Sematimba yasooka waawo. Bwagenda bwe bagende Kenya mu bus corridor nga bwe wawulira kati Kenya waliyo Kaweesa Richard East Africa n'omujjukira Kamili Bebe Cool bebaali eri bone balekawo akabangabanga mwe majja aba Menton Summer Emperor Orlando munakonkona ate before okay. Sirikawo bebi leero egy'emyaka ne bajja ne bafiringa gap eyo Aluba Steve Jini mwana bagenze bulaya. Urabira bajota bulanga batuse. Habike. Naye ayimbako. Habike ina ne band pa propals. Nga e band leader. Nga kosa gundi Samu Gombia. Ah. Aba sajani mubaleke. Waba ina waina akali mumuleka akole. Habike muveko. Abana abasinga abefule naba bali mu SF7 singa. Omaya bikomi nungu yako na kusentiru ole nse na kwezo. Ya training ya mchaka mchaka. Era iba muita afandi. Ngomuni mungu kujare wa imi na mchisawe. Hii mkono juu mkono juu mgu. Hii. Mamu manji. Lakuwa yombili kwe tegu aliao. Era iba wafuka wa mkati abata tagurukuka. Habike. Ale nembera ye chivubuka denga tali expose aha ya tabera nyo mu myokano ati awali wa BK Douglas Rwanga Douglas Rwanga yasomeranga wa boza Douglas aina myaka emeka bwana yanga amanti alinga mwasa tumwe bili ha abasi semu 10 damu
Douglas wenu ntebe. Eh. Eh. Ndaka bakakula bulungi. Akula bulungi nyo. What good MC Cuts. Goza MC Cuts ayine miyake ne. Kale nga 38. Kati MC Cuts na yali miyake njo. 40 years old. Omaindi kasa ino mwano abana abakuru. HSC. That is about 17. Eh. 17. What wa wavuka nga bo? Size ebe imirira. Abera umyaka jona. Me anko daga tu chamu isa nyo. Anko daga take jata konga. Ababana ba gundi after 5 mbo na. Kuwanga daga inake mbaga jetuwala wakedu. Iya kula kote mbaga ya soo. Itali yone ya aunti yone. Aunti, ano aunti ya mwase mbaga? Siso. Linda risa charani ya. Taina. E, ya ina ye mbaga yeri. E ya masuti gano. E ya lina yoyo. E ya gana masuti. E ya lina yoyo. Ya yali ya gira kota nebigana. Kati haine linda risa charani ya. Ruanga na yu bali gaseko. Bage, bage na mkoti. Aa. Bumbe la nyomu enachi vya automatic. Biampaka. To. Biampako gao. Tawila Maria Mulinde. Mulinde ya ita tawila ribawe. Ya riboy friend we. Sophie Gombe. Mbona wama ni wafumbi ligana. Ba Sophie Gombe. Naba antubanji ba inamanya. Tawila gundi Farida Ndausi. Nye mbaga viva yaluma. Nye yaluma. Nye wakua Ndausi ni waka yana wana baku linyari yange. Farida nageza kukwela ulinga raina Ndausi ni ya kutambula. Naga manze Ndausi. Yageza ako. Yageza akawe mawega kawo. Naga kambero nda uba sura kuwe ndabewe nafa. Ochiraba. Sabana babademu muno mpola mpola miaka je kurungu de. Ngaria omuchifu. So endonge improvinga oba. Endonge yagena improvinga abantu batandika kwa acceptinga. Noza productions afeze yongere okola chi. Ati na Sematimba yakola omulimu munene. Abantu babiri Sematimba ne Hope Mukasa. Hope Mukasa wali eri ku Sabrina's yateekangawo gye bayita Sabrina Karaoke. Kati Karaoke yabavubuka bonna buli lwa mukaaga. We bajja yali platform ya kuvugiga music, kuyimba, kugola maloboozi. Era avubuka bangi abayitawo. Ba Juliana, ba Arina Mubiru, Cute Kaye, Jamaru Waswa, abali ebulaya bakukuli, bakizo, Michael Chris. Nene ne bulaya na emizi banna Uganda banna. Ati kati bwotuuka eri hasi kuwogula nekuzza ku kirala. Biwagala nabyo wano mbu yagala kuyimba. Eri system egamba sebu. Ate bilu zono zikoloti. Paka neso nyi wo muziki. Ngoga muziki angweso ate kati kola mistake ofuna omukyala n'abaana. Family nayo family gamba sebo twetaaga obudde wano. Nagambye e Bulaaya. Omwana number one, mukyala number two gw'osembayo. Era toswa gula sati nga bano babiri tonnabagulira. Ate kati otya. Gobere ngonyirira nga hey! So ina swafe bw'etambudde bw'etyo okuva mu myaka egyo. Abaaliwo before bakunze nasooka okutegeera. 80s, 90, early 90s awo. Late 80s. Nako Winston Mayanja. Enako ezono zali akyasoma Makere College School. Nga dread ze zikoma wano ku nkoona. Nga tezinakula nga bulaba nnyingi. Nga bumpi. Evi bw'ati yali toto wa road. Taata we yali Mayanja Nkanja. Mayanja Nkanja yali minisita wa finance. Yaliko ne Katikkiro. Ne musanga ngenda kusoma yali ku Aristoke awo. Awali Diamond Trust. Nafulumiza oluyimba tweriire. Katono ne moko soma. Nasoka ne ntulako ne wali ne moto nuli lenga. Omuntu asoka tyo kubira ngo musache. Nga wa amani. Nafulumiza oli wakana katoleka. Tweriire nakatoleka. Tweriire oburo bwa fe ishi ishi. Nenga akuba ngo oluyimba lwa amani. Yagamba yali recording la Kenya. Kati abantu kawo baze babeera mu twali nawe ennaku ezo nga bakawamba wali omusajja amutanga Diplock Segawa. Diplock Segawa gendo munoonye jatudde gendo munoonye. Aha. Yakomawo kati waali. Namulabako namusanga kulumbirwa nkato. Aha. Namulabako. Oluyimba lwa. Noyo naye kati. Lwakuba abagyawo ka segment k'okunoonya omugole bwe bagenda balusuula. Ate kati bw'oba obala abatakula ne Segawa muteekemu. Niho baga wabanti mu 90 yaliwo nga ate musajja mukuru. Ate 90 mutute wala yaliwo mpaka kuva mu 80s. Nego mulabo afanana.
namulaba takula tamera kirevu tamera mutunda yali awo akola kumugwa akuli abantu banje abanye usoma ne gagwa era wetwabirawo myaka ejo wetwalabira alukati gundi yali afuka wa amanyi file lutaya kwe kujja ndabanga announcing anti mulwadde nakoze silimu edda banda silimu katonda akuyamba silimu edda yaluma abantu nga bakunonya musuka nosigaza mutwe nga nakalanga neriso hey. Omusajja nagamba yalwadde nuga katanda batandika nti akabadi ayagala kubiranga bubire nakuzagala fulumya kayimba bino byana bya kukyalo nenfuna chance yajja ku National Theatre awo okuaddressinga bannamawulire ninzija ne mtu neninya kwaliwo ekigundi ekifunvu ekiri awo neninya ne mutu ambadde ogofira gunene bwe kuli gumwambadde ayina bu dread buyitamu bwe buti nga ambadde jacket musana naye ng'olabira datadde kugalumirize mwambadde nenga sirimu aluma era tewayita bbanga ddene omusajja n'afa ne bagamba abantu baziika fira ebunnamwayo awo ne bagamba bamuziikulawo bamala ne bamugyawo nalabako aligomba kati bamuzaayo Ploti ndo kene babako kibagikolamu. Ploti kwaliko ennyumba neno zagali maka gaabwe. Mulimu nursery school nagenda okukoma okulaba nga taddewo na kindergarten. Enze nabirabako ebijja emyaka nga 15 emabega. Byali byamaani. Batujukira nawe nali that was munga katisoma gye nali nsomera mu primary. Twali tina sister school ebunnamwaya kati bwe twayambukiranga awo. Kakubaako. So byaliwo. Bamuziikula ne bamutwala awalala. Awo ne bamugyawo era ne muwala we nenza muwala we akyali ye Sweden kale tugenda kusukkawo wano ekikulu kyokka kyokka kyolina omumanya nti ebintu badde bitambula bulungi ebisinga obungi okugyako ekintu ekitatambudde bulungi mu myaka okuva amenfu ge twagafuna zempisa z'abannayuganda bakyalinga bwe baali amaalo mangi nnyo nti omusajja avuga Range Rover natuka Kampala nasula ekikongoliro kya kasuuli wabwiru bwoba motoka eyebbeyi tamanya ki anakijjawo nakisuulawo nakwata kacupa kasoda olugwamu nakakasuka wabwiru naggalawo ate ekyo kiri muli ango yonna mubuli ango nosanga nga basimbye omuddo gwa state council okuva eno ku electoral commission ogenda Kampala road eno waliyo wokwezi mulinya naye omunyanyi nasalawo yagutambulire mbutambulizi kyokale muna ebwe bigenda ebweru tebibiko omanye ntino bigenda ebweru kati nge Dubai kuky olina n'ebitaano ebikuta ani akati nze no nali mbiyise ne bakusika anti baguyita mufalahi omukalafa ogusanga ku passport ku mu America balina abakwata pedestrian gundi like traffic offense naba tosalira watalina kusalirwa bwoba ozze nti kati olugoye lulirungi usalire wano ngeneyo ndulabe wosalira n'olyokodda bwoti alekanuza ediscipline era ne Rwanda Rwanda kati ate wano emputu nyingi wano emputu nyingi bakatonywa mwenge n'ovuga omunyanyi n'agenge wale ne bamukwata mu kawunye munga taswana kuva mu mmotoka omuzigala agenda okulaba ngono gwakutte abadde yeevuga kati ngaomukwara mwina osika emmotoka naye mumusike n'omugamba ge waki bikagera jja tutawa naye bamubuuza tabitegera atamidde bizibu bwogenza omukwata nga ategera nga nemmotoka agivuga kati osike emmotoka osike n'omuntu neyanza nkujekeraekampala ofunanga obudde nojja netunyumyamujja tunyumye wano ekifo kirungi kifo kirungi wasirifu buli kimu kiba kitambula kale bane mubeere bulungi mweraba